Achidori nechibuzo chenjagala okubuuza. Daddy we bali bamtwala mu kkomera. Yaleka wadde Bianca obuyinza obutufuga fenna n'afugiramu ne mami. Anti Dori ni Bianca afuuse ekizibu mu maka gano buli kimu yakifuga bw'akigamba nti kibeere bwe kiti tewali ayogera ne bw'aba mami tayogera. Okimanyi nti mami yagenzeeko out naku nga bbiri emabega. Omukazi n'agendako out n'agenda okomawo n'asanga kakufulu ku mulyango. Mazima Bianca atandika kyosibira mami ku mulyango. Iye yakomyewo n'agaana omuggulirawo. Naye simanyi oba Bianca kiki oba olw'okuba nti mami si yamuzaala kyovola amuyisa bw'atyo. Oba lwakuba nti yakola mu gundi mu kampani ya daddy yakwasaganya buli kimu kyonna oba kyekimwewanise nnyo simanyi. Kati nze Aunt Dori kye mbadde nkusaba. Nyamba, ojje wano eno tusobole okugonjola zino ensonga kuba nze kinsusseeko. Bambi nyamba ojje bwe baba badde bize bw'omaliriza ojje bambi. Neeyanziza bambi, nze kankulinde. Bambi. Kale beera bulungi kiki? Nyina bye nkwenda kugamba. Kiki gwe naawe? Kyonka byansita. Nzita bye biki naawe? Mu byaitu babiri kyonkuta bye basantu boona. Biki? Ebisoko nsuubize mbu togya ku bibaza. Sigenda ku bibaza gwe byogere, nze sijja ku byogere. Olwatagya bibaza, kirikiti okimanyire nti nkumanya hali anti aterege ebisumuluzo bya gate. Nkumanya hali aterege ekisumuluzo kya gate. Omanyiyo? Kiriwo. Nkumanya ye kyonka. Bambi otabibaza. Sigenda ku byogera naawe. Omanyiro saakuba w'olugambo. No bibaza. Ani gw'ogamba nti wa lugambo? Agwani agamba nti ngenda bibaza gwe kyogere. Kiri ludda. Bibe byayita aba? Bijja kuba byaffe babiri kati gwe mbulira. Era omuna gwe guti? Nze sirina lugambo gwe mbulira gye tuli. Tugende nkutwala ye. Kale jangu. Kyonko kyulere. Sigenda kumanya. Maven, kakati. N'ekintu kye njagala okumanya. Mulimu bulamu bwo owulira nga wankolere ddala. Okakasa oyagala nkuviire. Betty, ekibuuzo ky'obuuzi. Kakati kankubuulira amazima, Betty. Eky'amazima kiri nti nali nkwagala nnyo. Obulamu bwange bwonna nga njagala gwe, Betty. Naye we twafuna ebizibu, wanteerawo embeera n'entendewalirwa. Natuuka nga nkwekubako bwekubi, Betty, nga nkwesibako bwesibi, nkutegesa bitimba, nkutumira babaka, ng'ondaga toshandiko. Nange ndi muntu, nange ntendewalirwa. Nange ne mpulira nga munnange omuntu gwe ndiko tandiiko, nandikoze ntya. Nange feelings ne zigenda nga zibula mpola mpola. So ekyamazima kiri nti nze naawe teri kye mpulira gy'oli. Era nze mbadde nteesa mu nsi nti wandigenze n'ogezaako ewalala. Abantu bangi gye bali, abasajja bangi gye bali. Ate n'ekyokubiri, ebizibu ebyatwawula ebyaliwo era bikyaliwo. Nze okuggyako Esther yekka, mutuufu Esther bakwate ekkubo n'agenda buli kimu ndyoke nakyo. Kikyo kye nkugamba nti ebizibu ebyatwawula era bibi. Kakati ssaawa zino oli ku Esther. Esther ky'olina okumanya nti kati wano waali waabwe. Ate kati okimanyi bulungi nnyo nti mwana wange nzaamuzaala. Talina gy'asobola genda. Olina kumwembulesinga nga mwana. Era oba wakubeerawo nti n'oyagala kudda mu maka kubeera wano eno, okitwale nti no Esther waali. Era ekyo nakyo okimanyi. Oleme kumusindikiza otherwise tewali kijja kubaawo. Okay. Naye nga byonna mavini ebyabaawo bijjukira bulungi singa yali ggwe naye wandiwulidde ng'ekintu kisito ekintu kyali kinene nnyo. It was a very big thing to me. Kyanfuukirira kitunga kinene. Naye bino ebintu bibaawo mbaagalana. Nange nasooka nenduzinga feelings gy'oli nga si kyakwagala. But with time feelings dda mpola. Nze mbadde kyenteta kiri bwe kiti. Leka ebintu bino tubikwate mpola mpola. Twebeerewo
tugendenga ko out feelings zija kudampona mpola feelings zide developing up developing zi oshitegera nenga nze mbutufu maven sina jenda gasibe nakuva wano kakati nze kino nange ekikubulira okuchiwa obuddobo yono nabudde kubulira mazima echa mazima chiri tinze omala biseera byo you are just going to waste your time nenga nza mazima ko garant siri willing kuvao siri willing kuleka eranze nchali nawo mutali ka mtu akozikaye wano kati kwa fulambu we basi kale mubuzukuke mama kana makaga mugavayo zukuka kefula tina ke basenga katazukuke bwasa amidida nyine kati nyabo njogera nawe yefule ye basi mumburi lesonga ti yabadde nzigaze bwedi kale no tunuyire ne nkodomali wano wajjo unyera wajjo zungo bamala yo bukuzunza ne mala ne nkukiriza ne nkusonywa ne ndoza ntikati wafuka muntu oteredde ne weta de kana kaumba tutu wefudde ndino kati mutegera chechimu ne bayiro tegera bulungi byanga wakozuti sinza mu hey no tunuyire ne nkodomali Amla gwe brande okubera nango otumala ke mirembo omukazi omukulu otumuke kiro lingo omusezi lwa kyo tumala ke mirembo njagala jukira bulungi ngatonna bako kya busiru kyo nacho nacho wegata noli jukira wajjote wano wona wasoka nojja nokolo wa malaya ne kufulumya nyumba yange no ogenda noko maulu otwe yokubiri nge nakwe kubye toina kya kulya toina kya kwambala ne nkukwati bona kune kukiriza noko mau kato tanso kumanyira makagange opisotya malaya sasa wana chiru mamu we baba malaya atoli Wagule nyumba ya manyiza mwenye naze mwajifulachi. Muyo mbabuli sawa muba mungana mbade manyi wangamba mwafu ne mireme. Anti vine bisiru siri vio vio itebi ya nabibidi mkumanyi. Ate bako zeche. Ba nyumba mwajifulachi. Masu videbayi nzo kuntegeira maka gani. Buansibi debuedu. Nebu ngamba, nebu gana omuntu ya naino kunzigulira. Imagine. Sia. Bade manyi wangamba wena vaa mwafu ne mireme. What happened? Akatuwa bagala lutalo nangi kati lutandise. Era kyensaba ekintu kimu njagala okwate Bianca atambula mvidi. Bana abalala abasigaddewo bange bavayo labani njatete nkanyengere je bavawo. Agenda wanga kana ya nyumba ya kitawo. Wanga yasinza okumala ke mirembe. Akana akakatwe gatako obwegas. Omwana gotula byo bukuru ayinza totandika okumanyira mbo batuke no kunsibire bweru. Ngabansibire bweru kuchi. Chichanya yo chenda mukoze chicha amunyo chenda koze mama chibata kola nkwebo echibenyenye chisibise bweru nabade ntambude ko ngo mtu mukuru ngenze michakalo jange ne nkomawo ne nkonko na gate sebo mbungo mwana yagambe tibanzi kulira kutole banga kama kama ndo kamani Brenda olaba ensonga yange kati bweggukira nakugambe ensonga yange ochakiriza nti ndi mutufu Nti singa wava mu nyumba ya kitabwe nogenda noyagalira omusajja webweru kyali badde kikolera nga ya kitabwe tye weba ya kitabwe nange ebera yange naye bwaba mukomera ng'omwegana bulala nti atabere yo sita kyali kati sawa zino bwekituuka ku kyennyumba olaba nti bawo nedda Brenda tubalimu kamagezi bana abaana obalabanga abato sebo bakuze bategeera ensonga zino ensonga lwaki njagala bagende kuba kati bantu bakulu kati balaba okwetetenkanya bukabuka Tebasobola kwetetenkanya naye kati balaba nsobi izo. Okay, kati njagala twala omukisa guno nkwanju nkutegeeze.
nti nze mukyala Semakula. Nze nanyini makagano. Semakula watali nze afuga makagano. Usawa zino wali wadde okutta omwami wo oyo omulungi nga bw'omuwana ne mugendeyo ne mweyagalireyo abaana n'obaleka mu nyumba ya kitaabwe ne bakula ne bannaabwe ne bafuna ekirala ekyokola naye olemeddwa okola ki ekituufu gwe weekangabiriza bwekangabiriza abaana bo bakoze na gwe nno bakuggulidde singa mbadde yenze temwali giyingidde temwali yingidde kuki nedda bana abaana batuufu kwata ebintu byo ogende bakuwasizeeyo si mu maka ga muganda wange abanga batuufu kati gwa agenda osooka fuluma koloti fuluma ate sidanga mukulaba mukwano siina gyendaga sidanga mukulaba wange senga na kitende ebyo senga talinagwa bigamba nga nekwetira ko senga taliwo wanene bana abaana bange we baba babonkola enti kubanga gw'olemeddwa okola obuvunaanyizibwa bwo kati nzali wonga ate kati abaana bagenda nawe yeyita senga ogenda sijja genda tewali agenda sigala mugana amaka okugyako nze ate kati bo bakoze nabubi nnyo okusibira ennaku entono tewalizeemu nagiyingira Bianca agenda sigala wano ate sigale ng'akyabafuka ng'akyalwaninga bino ebintu naye mebwa bigenda bitya eno ebitya byo bityo lyotya bonini nga gye ndi ennyamba yakyuse Kugambia nkolako. Olibulala. Alimu kuntereza. Siye goli. Na njagala kubuzayo. Nze nakuzemaze wano. Ndaba tutula tetutunda bulungi tetukola sente. Na ate ndaba sista ina sente nyingi. Sente azijawa. Mulimu kyo omulala gwakola. Aina sente nyingi. Oyo sista omulaba. Yetega. Biyebiche ibyo. Bete gaba sajja akera kumacha na making sure anti anyumi na yambala nakola akaviri nakola enjala nanonye ebifu kati golaba wakaje Kampala ne mu Kampala mulimu ebifonga bya bay nagenda mu kifuna agule myenge nga kya bay natula nga kagato kali on point kati abasajja abagaga ne bamusangawo bajja mwezo sente zola okwete bakuyita kwetunda bana ko bakuyita kwetunda Kuhanchi itechi, naira kulaika kwetu unda, atetu gambichi. Mufunze sista o yetu unda. Hey, atena wenda kuhulida, nga akulibubi, simanyo ino kunyuma, simanyo kule njara, era mnage, osibe mvidi, nga tunda siba mvidi. Anti ya antu wala yuko lulu naku, netu watuka yungo mchana libizi, nima nga manzile yulu naku uradako. Buna tuka ekampala vizimbe yuna bifana gana na makubu, ne wambula ne yungo mao, Tofa, yo Kampala bwatyo ojja mmala amakubo gakwate. Naye, wandisibya enviiri, n'okyusa endabika y'okubangeera, gwe gw'omulimu gw'olimu gwakutwala mutali mulimu. Ebyo nze sibisobola mukwano. Tobisobola ogenda kukola ki? Nze kasendese mu Kampala, ngenda kuyiiya, nange nonye omulimu. Ogenda gunoonya wa maama, erina g'omanyi ye Kampala? Endeke nanga mbuzi. Nsobola okutunda emmere. Oh, ogenda kutambuza emmere? Kwa hiyo nafiga joi nota mbuze mbili. Mkwano, uwe kunganyo kunganyo kwa lesi stawu ya gambi. Sandi ya gadote future yo. Ebi mze sibi sawala sigenda kuli imba. Akakati, mbutufu netu nude tu nudemu. Nenezula, nenda bangu voli yao. Siri mtu mulungi. Mtima kwa angiche kusani deku vila na bantu walungi ngamu. Eneisa ya angiche neisa. Mbinyo. Makaga Semakula. Omutima gw'embalaga si mutima mulungi. Era we nsabira. Actually nga sinnasaba. Kubanga okumanya nalabye nti ndi muntu mubi. Natuuse n'okubeera ebweru olunaku lulamba nga nsibiddwa ebweru olw'ensonga ndi mubi. Leero gwe okyasaga naffe. Naye gwe ndibadde mwezi niwe yandibadde wiiki obadde ojja kubeerayo. Era singa sono ye yanzigulidde Brianna singa ndowooza nga bw'ayogedde omwezi oba mmeka ti singa nakikyaliyo kitegeeza ndi muntu mubi sibeereka naye kati nga tetunnaba kwawukana tetunneetemambale nga tukyali bantu balamba ffenna nsaba n'oba ow'embeefu obw'ekitalinnyo bambi munviire mundeke mu maka gange mwenna nga we mutudde awo Kuba kumwena mwena abali wano. Sisubira nti kulike eyansooka wano. Wano nze nasookawo, nze nnyiniwo, nze nannyini maka. Ono Brianna mwana nazala muzaali. Kitegeeza yansangawo.
Ono, wajyo saba mulimu. Ngoli masikiri. Nga tuwa ina kakulia wadekorisa. Like tuwa ina chintucho nacho na mugula mugu. Nza kenyini nze nakuwa mulimu. Ha? Katino tunulida Viola. Ate gwebio kwa gira sirina. Kupa ate gwari mumbera ambi nyo. Nyo. Nga nemu nsito ina yo muntu gosu wala kuwangala na yo kuja kuonzi. Nga tuwa ina nalugo yiru yambala. Nenku sembeza. Nenku leta makagangi. Nena uwega sinejine misoswa angule. Ha? Otanikuwa kuwakanya amateka gange genta dewaka. Atenga nae wansanga wo. Kati Brenda kankubulira. Echo kubera nti no nyambi enjozo okuva wansi. Twina beranga kwasero okinzi jukiza nange ndi muntu. Ati olumola bikawera bidda. Byonkole debyo nabyo nambi manyi. Naye lokuba nti no oli mukuru kunza tachingana kubulira kitufu. Ekicyamu kisigala kicyamu. Ekyo kyokola kibi. Abantu bagwa kifana nchiba no boyita abana abato. Otuvumaganya. Kati wabu nipani agama buno familia yafe chibi yeko la kumintubi yoko la kubela ngo leto msajja no leto no leto lingu maimba utaliwo. Futeba kukana kubela na msajja wapubo olimutu. Na ya vanda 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 tumaleta msajjo yunga kuma wabu rujobo msanga. Nisabiyo kubela nga wanyamba. Nego usadia kubile ngo manozi na. Uyizo kuwa yeso ulimukulu wange na yenga ninyangu ngejense ulo kuya amba mune kugambe shamu chokula. Nisa wanuwasanga na msajja jonga imilite wali nekugamba simu manji nako. Naye mwandaga nti nate kyenkoza kibi nnyo sikiddanga mugobera nga bakiŋŋana lwaki gw'okikola. Nsenkoye okubeera ng'onnangiralangira buli kaseera. Sinaba nsonga lwaki totambula n'ombira kubanga omusajja omulina alina ssente. Asobola okulabirira ne woba oyagala simanya nnyumba ssaawa eno baya mitwalo emikobe emeka. Lwaki tombira lwaki onneesibyeko? Nze kw'osobola okubeera naye yeka yeka. Okugenda nja kugenda nkoye okubeera nga buli kaseera obeera onnangira ekintu ky'ekimu. Wabula tonkoye ate wetuddako ono tutorini. Ate gwe oli muntu simanyi nakumanya kuba singa obufumbo bwayite bwakulema nawe singa toliwo wano wamala kulema bufumbo bwo n'otandika kuzunga n'oddeeno nenkusembeza ng'omuntu n'otusanga mukwano gwaffe omuyitirivu nze ne ssemakula nga tuzadde n'omwana waffe ono kati essaawa eno mutumazeeko emirembe wabula kati kyenjogera ng'ekisembayo mwenna abali wano mu ddiiro ng'oggyeko ono mutambule mu nviire nsigaze emirembe tusigale ffe ababi ffekka ffekka mmwe abalungi mugende lwaki mutwesibako. Kale, tetugaanye oli mutuufu. Naye oli mutuufu mu busiru bwo. Brenda, ani wana kuyinako obuzibu? Ekizibu kye tuyina, mwami w'oyo kujja wano mwaga amaaso gatungula, ng'ajja mu maka gano. Amaka ga mwannyinaze, amaka ga kitaabwe. Brenda. Kitaabwe aluwa gw'oyogera kisaawe. Mbadde nga amatyo ye kitaabwe. Aluwa yenna. Yenyini gw'omanya abeera wano. Mwanyoka ali mu kkomera, nze nkyali mwana muto, nkyayagala okwagalwa, nkyayagala okufiirwako. Omusajja oli gwe muli mu kugamba simanyi omusajja atadda wano simanya biki biki. Oyo ye muntu ampadde ssanyu. Ye muntu ampadde emirembe, amazeeko stress bannange. Kwata ssanyu lyo olitwale ebweru ekyo. Si mu maka ga kitaabwe. Okitegeera? Auntie Doreen, kye nkusaba oyo omusajja toddamu muyita kasajja. Wabula gwe tontama. Toddamu muyita kasajja, oyo omusajja. Nze kati ntandise n'omulabanga kitange kubanga ebintu byakola mwe mwenna abali abeetuzizzaawo byabalema. Babuulire. Byabalema kubanga kati munnaye ndi wano ntudde wiki gundi taamu zigenda mu bbiri sigenda ku ssomero. Toliiwo. Oyo ntuddeko ku ssomero gwe. Naye omusajja mumuliko mumuvuma omusajja wuuyo atandise n'otulabirira wano eno bwafaanana bulungi atandise okuleeta buli kimu kyonna ekitaliiwo wano. N'essomero ly'oyagala yagenda okuteekamu. Kati mwe muteesa ki nga muyita akasajja munnaye? Brianna. Bwe twali twogera wali mu kisenge, twayogera tutya ku nsonga zezo genda kusomera. Didn't we agree that ogenda kusomera? Right? Ani gw'otwala mu kusomera bwa layisi si kye waŋŋamba? Nze oli omusajja yaŋŋambye essomero lyonna lye njagala eryakyo layisi yange lyagenda okuntwalamu. Gwe waŋŋamba busomero bwa layisi. Kati omuntu gwe batayagala, bamuviire asigale mirembe gye kubanga mmwe abatamwagala ffe abali eno tumwagala mmwe abali eyo temumwagala ate ffe tuli willing okubeera naye mu mbeera yonna oba mulungi oba mubi. Kati mmwe abalungi mugende lwaki mutwesibako? Naye mumanyi kirabika tetugenda kukwatagana wano. Kati nze kye ngenda okukola ngenda funa askari muteke wali ku geeti mugambe amekinge shua omusajja otadda mu maka muno tagala kuddamukkiriza kuyingirawo wano. Mami Brenda ffe tetukuyinaako obuzibu, this is your home. Naye ng'okyaleeta omusajja wo wali mugana amaka tekigenda kusoboka. Kati temuninaako buzibu bakyanga omusajja wangambe emirembe ampe ssanyu. Gwe mutayagala kuyingira wanene. Anti kati essanyu lyo genda olifunire wabweru kye kigenda okunteesaawo wa askari. Teri kutu.